Lady Nabuma has because hypertension. of the children issue. olw'ensonga z'abaana You are now in this hypertension. kati wafuna obulwadde bwa pressure buno. ye musajja wa Katonda. Yes, man of God, what you've said is true. So this is a big issue. Kati neno ensonga enkulu. Forgive your husband. Sonyiwa omwami wo. Children are innocent. Abaana tebalina musango. Have peace. Baneemirembe. Because you too, you don't know how you came into this world. Kubanga nawe tomanyi engeri gye wajja mu nsi muno. Why do you accuse the husband all this? Lwaki ovunaana omwami bino byonna? You cannot sleep. Teweebaka. Somebody brought you food in the dream. Waliwo omuntu eyakuleetera emmere mu kirooto. And you said, N'ogyenyinyala noga, biki bino? No wonder. musajja wa Katonda kituufu. Yes, man of God, is true. even ever since that time, the stomach is paining you. Era okuva mu kiseera ekyo n'olubuto lukuluma. And 2 times your periods became like a curse. Ate emirundi ebiri ensonga ze z'ekikyala ne zikufuukira ng'ekikolimo. And you say, hey God, N'ogamba yi Katonda what wange. is going on with my stomach? Ki ekigenda mu maaso mu lubuto lwange? kituufu musajja wa Katonda sikyalwala nakulwala. Man of God, what you have said is true. I have a problem of lack of menstrual periods. Forgive. Sonyiwa. amannya gange nze Nabuma Sarah. My name is Nabuma Sarah nviira Zana. from Zana. musajja wa Katonda ebyo obunabbi bwampadde butuufu. The prophecy man of God has given me is true. abadde ansabira While he was praying for me, n'ampa he obunabbi. gave me a prophecy n'aŋŋamba nti ekiyavako pressure yange and said what causes me to have high blood pressure baana bange na bba wange. is because of my children and my husband. musajja wa Katonda kyayogedde kituufu ddala. What man of God has said is very true. nalina ebizibu ne bba wange nga ndi lubuto lwa myezi 6. When I was 6 months pregnant, I got marital problems with my husband. era agenda kunyanjula. I was taking him to introduce him to my parents. nazaala wange n'amugamba muti osazeewo kwanjula oyo omukazi omunyarwanda. My mother-in-law cautioned him and said, you have decided to go for introduction with that Munyarwanda woman. n'ensirika naye kyasigala nga kinuma kuba nakikootinga. I didn't take it so bad, though I continued feeling it at heart. okulubuto lwa myezi 6 ne twawukana naye nga tusula mu nnyumba emu naye nga twawula ebisenge. So when I was 6 months pregnant, we parted beds. He was sleeping in his own bedroom, me too in my own bedroom, but we were sharing the same house. bwe namala okuzaala omwana After giving birth to the baby, omwami n'agenda e London after 3 months. after 3 months, my husband went to London. yagenda tansiibudde nga nange simusiibudde. He went without us bidding each other farewell. kati ne tubeera awo n'agenda nze nesigala nga ndabirira abaana. He went and I continued taking care of the children. pressure yankuba nali ngenze India ne sister wange. I suffered an attack of high blood pressure when I'd gone to India with a sister of mine. pressure ya nenkubirayo nga ebirowoozo bingi kubanga pressure agenda nga yeeyongera okuba nasali sifuna buyambi kuva wa musajja ate nga tetwogera wamu. I got raised blood pressure and stress because I wasn't communicating from my husband and he wasn't giving me any help to care for the family. okuva olwo mpaka kati simuwuliza amaze emyaka 2 e London tampa buyambi nga nze omukyala naye abuwa baana. From that time, I don't communicate with him. For 20 years, he has stayed in London. He doesn't give me any help, but he gives the assistance to the children. n'olwekyo omusajja wa Katonda kyayogedde ekituufu. Therefore, what the man of God has said is true. Lady Asimwe Beatrice with hypertensive heart disease. Mukyala Simwe Beatrice mulwadde wa mutima ne pressure eri waggulu. You dream that you have gone back to your home. Oloota ng'ozzeeyo ewammwe. What you are saying is true, man of God. That's Kyeyogedde. how I dream. Kituufu musajja wa Katonda nkiroota. And you have gone to a place, that place has a small rock. Era ng'ogenze mu kifo ekyo kirina akaazi oba olwazi olutono. After leaving your village, emanju wali bw'oba ogenda bw'oti, Behind there as you're going like this, there is a rock. waliwo olwazi. Man of God, what you are saying is true. Musajja wa Katonda There is kyeyogedde a kituufu. rock there. As you are moving from our place, you are going like this, you pass through the farm. There is a rock and a river. Musajja wa Katonda kyeyogedde kituufu. Bw'oba ova ewaffe ng'oyita mu ffaamu bw'oti waliwo olwazi awo, waliwo n'omugga. So this is what I'm talking about. Kakino kye nkugamba. It is that you people, you were 3. Kiri nti bantu mmwe mwali 3. One of your parents took you there. Omu ku bakadde bammwe n'abatwalayo eyo. And this is where you dream that you are coming out of something and that there is a demon chasing you. Era kino ky'olota ng'olaba
ova mu kifo olina gy'ova bw'oti obbulukukayo naye ng'omuzimu gukugoba. Man of God, what you are saying is true. Musajja wa Katonda There is kyeyogedde. one day when we were still young, we went there in that river with our mom and we threw there something. Musajja wa We were Katonda. 3 with my other 2 sisters. Musajja wa Katonda kyeyogedde ekituufu nnyo bwe nali nga nkyali muto twali basatu nze ne baganda bange maama waffe yatutwala ku mugga ogwo ne tubaako ebintu bye twakanyuga mu mugga. Ever since that time, Kano okuva mu kiseera ekyo you people acquired demons bantu mmwe mwafuna emizimu that they are keeping you. nti gye gibakuuma. Man of God, I dream demons. Now these days, like 2 weeks, something But has been attacking you me. people went for it, Naye bantu mmwe abajja ekimira and that is why headache doesn't heal. era y'ensonga lwaki omutwe ogugwa ogukuluma teguwona. What you are saying, man of God, is very true. We used to do a lot of witchcraft. Musajja wa Katonda kyeyogedde ekituufu nnyo bwe twali nga Devil, Sitaani fuluma! Fuluma! I'm called Asimwe Beatrice. I come from Kawanda. pitibwa Asimwe Beatrice I nvudde came Kawanda. with hypertensive heart disease for 4 years. Nazze n'obulwadde bw'omutima nga pressure eri waggulu okumala emyaka 4. When the man of God was praying for me on the line, Musajja wa Katonda abadde ansabira ku layini he prophesied and said, ampadde obunnabbi era n'aŋŋamba I dream I have gone home omusajja wa Katonda ampadde obunnabbi n'aŋŋamba nti ndoota nga ngenzeeka on a small ground rock. awali olwazi olutontono. He went ahead and told me that it was that we were 3 obunnabbi omusajja wa Katonda agenze mu maaso n'antegeeza nti twali basatu and it is one of our parents who took us there. era omu ku bazadde baffe ye yatutwalayo. What the man of God said was true. Omusajja wa Katonda kyayogedde ekituufu. I normally dream when I have gone back home, Ntera okuloota nga nzeeyo eka and some years back I dreamt I was standing on a rock, era emyaka egiyise naloota nga nyimiridde ku lwazi and physically era mu buntu I went there on that very ground rock. nagendayo ku lwazi olwo lwennyini. We went there with our mom, Twagendayo ne maama waffe with my other 2 sisters. wamu ne baganda bange ababiri abalala. On that rock at first, Era mu kusooka ku lwazi olwo we used to wash our local food called enumbu. twayolezangawo emmere yaffe ey'ekinnansi eyitibwa enumbu. My sisters could collect that water in the river, then me with my mom, we could wash those numbus on that rock. Baganda bange basenanga amazzi mu mugga ogwo kati nze ne maama ne twoza emmere yaffe ey'ekinnansi nga tugyoleza ku olwo lwazi. And at one time we went there Era lumu twagendayo with some witchcraft. twagendayo n'eddogo. They told us that when we take that witchcraft there, Baatugamba nti bwe tutwala eddogo eryo mu kifo ekyo we are going to be cleansed from bad luck. tugenda kunaazibwako ebisiraani byonna. We went with our mom and we powered that witchcraft in the river near that rock. Twagenda ne maama waffe ne tuyiwa eddogo eryo mu mugga era ng'omugga ogwo guli kumpi n'olwazi olwo. Ever since I went to that rock, Okuva lwe nagenda ku lwazi olwo I'm attacked by demons there and then. And they attack me in bed. emizimu ginnumba nnyo naddala nga ndi mu buliri nebase. They want to strangle me to death. At times I see very dwarf men entering my home in big number. Emizimu gyagala kuntuga kunzita era oluusi ndaba obusajja obumpi ennyo nga gino mizimu gijja mingi nnyo nga giyingira ewange mu maka gange. So what the man of God has said is very true. N'olwekyo omusajja wa Katonda kyayogedde ekituufu nnyo. He went on and told me that that's why I feel headache. Era agenze maaso n'antegeeza nti ensonga lwaki And nnumirizibwa it nnyo omutwe doesn't heal. nga teguwona. What the man of God has said is very true, because I'm attacked by headache there and then off and on like that. Sajja wa Katonda kyayogedde ekituufu nnyo kubanga okuva mu kiseera ekyo nze omutwe tegunzigwako gubeera gunnuma buli kaseera. Ever since that time I went there. Okuva mu kaseera we nagenda ku lwazi olwo omutwe tegumponako. So what the man of God has said is very true. Lady Grace with diabetes for 11 years Mukyala Grace mulwadde wa sukaali okumala emyaka 11 at a level of 28.9. You dreamt a woman. Waloota omukazi. This woman was down the bed, too sick. Omukazi ono yali ku ndiri nga mulwadde nnyo.
Musajja Katonda kyayogedde kituufu. Amannya gange ze Nalujja Grace. Naloota omukyalo oyo naye omukyalo oyo nga alinga ssenga wange ng'ali munda mu kitanda kyange naye ng'alinga nsaba omusonyiwa naye nga mulwadde nnyo. Man of God, what you've said is very true. I dreamt a very sick woman, that is my auntie. I saw she was lying in my bed, very sick, and as if she was asking me to forgive her. Healing and deliverance prayer going on for Lady Nalujja Grace. Essala y'okugezebwa okusumulugana maaso eri mukyala Nalujja Grace. Father, we thank you kitaffe tukwebaza for the problem is over. kubanga obuzibu buweddewo. Thank you, Jesus. Webale nnyo Yesu. Glory be to Jesus. Mpulira bulungi kati. I feel fine now. Thank you, Jesus. Webale nnyo Yesu. Lady Damali has a heart disease. Mukyala Damali mulwadde wa mutima. She also has chest pain. Alumizibwa ne mu kifuba. Rise up. Situka nnyabo. This heart is not a real heart issue. Buno obulwadde bw'omutima si nsonga za mutima ntuufu ddala. It is the daughter's issue. Nsonga za muwala. Musajja wa Katonda. Yes, man of Your God. daughter's issue Ensonga za muwala wo brought all this heart disease. ze zaakuleetera obulwadde bw'omutima buno bwonna. What happened? Kiki ekyabaawo? Forgive the daughter. Omuwala musonyiwe, The heart has no problem. omutima tegulina buzibu. Musajja wa Katonda kyayogedde kituufu. Man of God, what you've said is true. And you dream that you are falling down. Ate oloota ng'ogwa wansi. Amannya gange nze Namakula Damali My name is Namakula Damali nga nviiriddewo obulenzi. from Wobulenzi. Nazze wano nga nina obulwadde bw'omutima n'okulumizibwa mu kifuba. I came here with a heart disease together with chest pain. Musajja wa Katonda wabadde ansabira While the man of God was praying for me, ampaddeko obunnabbi he gave me a prophecy nti si bulwadde bwa mutima that this is not a heart disease, wabula nsonyiwa omuwala wange. but I should forgive my daughter. Musajja wa Katonda kyayogedde ekituufu. What the man of God has said is true. Natuuka nga ndeeta omwana wamwannyinaze I brought a daughter to my brother. nga mbeera naye era nga muweerera. I stayed with her and I was paying her school fees. Twatambula bulungi emyaka egyasooka. For the first years, we moved on well. Bwe yatuukanga mu kibiina ekyokuna When she reached in the 4th class, nga takyampulira, she would no longer listen to me. nga ne bwe mugamba okukola omulimu nga tagukola, Even when I would instruct her to do work, she wouldn't do it. nga takyasiiba waka. She would no longer spend the day at home. Buli mukolo gwonna oba gwa budodi ogubeera ku kyalo alina okugubeerako. Every party, every function, whether for the traditional dances at the village, she would go and participate there. Ng'era akomawo kiro. She would come back home at night. Yasookanga ne mukubanga, At first, I used to beat her. nga bwe mukuba mpulira bubi era ekyomukuba ne nkireka. Whenever I would beat her, I would feel guilty, so I stopped beating her. Ne nsigazo ekyomuvuma, And then I continued abusing her, naye era nga takyusaamu. but still she wouldn't change her behavior. Ne mbeera nga nnyiiza buli ssaawa, She kept on annoying me every minute, era ne nsigala mulaba bulabi. and I just remained at looking at her. Bwe yamaze ekibiina ekyomusanvu, After finishing primary 7, n'agenda ewa taata omuto kuwumula, she went to have holidays at her uncle's place. n'aweereza bintu bye. Yasazeemu kumuweerera mwaka guno. I sent her belongings over there to her, and I didn't pay her school fees again for this year. Kati ebiseera ebyo byonna byabadde annyiiza nga mpulira obusungu bungi. For all the time she has been annoying me, I would feel so much Era anger. kyanviirako okubeera omutima nga gunnuma. And eventually I developed this heart disease with pain Musajja in wa the Katonda heart. kyayogedde ekituufu. So what man of God has said is true. Omwana mbadde namunyiigira nga si musonyi wange. I'd got annoyed to this child and I'd never forgiven her. Naye okuva n'olwaleero But from today, ndi wano mu maaso ga Yesu, I'm here before Jesus. musonyi wange anva ku ntobo y'omutima gwange. I forgive this child. I forgive her from the bottom Era of my nange heart. nsaba Yesu ansonyiwe Me too, I ask Jesus to forgive me olw'obulokozi bw'omwoyo for gwange. the salvation of my soul. Ageze mu maaso n'ampaako obunabbi obwokubiri Man of God gave me a second prophecy nti ndoota ngwayo mu kinnya. that I dream falling down. Musajja wa Katonda kyayogedde ekituufu. What the man of God has said is true. Nalootanga nga ngwa mu kinnya, I used to dream when I was falling in a pit. ne bwe mbeera nga nsumagira nga ngenderera okwebaka, Even if I'm dozing off before I actually fall asleep, nga ndaba ngwayo mu kinnya. I see in a dream that I'm falling into a pit.
n'olwekyo omusajja wa katonda kyayogedde ekituufu. Therefore, what the man of God has said is true. Lady Eva has a spirit of anger. Chala Eva ina mzimu And kwa this busungu. anger, you promised to kill even that man. buno nno obusungu wasuubiza n'okutta omusajja oyo. Omusajja kya katonda kyayogedde ekituufu. Man of Amannya God. gange nze Nambijja My Eva. name is Nambija Eva Nsinzira mu Mukono. from Mukono. Omusajja wa katonda kyayogedde ekituufu. What man of God has said is true. Kuba omusajja annyiiza buli kaseera mwenzi era n'essaawa zino navaayo nga anywa omwenge anywa enjaga n'envaayo. My husband annoys me all the time. He's fornicating. He's In the name and of Jesus. linnya lya yesu. Lady Joan with bad dreams. Chala Joanna ina ebirote bibi. Hagruk. Rise up. It was from the land issue. Kyava ku nsonga za ttaka. Musajja w'ekyona kyayogedde ekituufu amannya gange nze Namala Joan. My name is Namala Joan. Man of God Musajja wa is true. Katonda ettaka lyogerako liri Kajjansi. The land you're talking about is in Kajansi. Jjajja wange azaala maama ne maama balikaayanira. My grandfather and mother are arguing for Kati the same essaawa land. zineno maama bitaddemu ssente nnyingi bamubanja ssente nnyingi kyokka ebintu tebiggwa. My mother has invested so much money in Taddemu the land ssente issue. zange buli kaseera mbeera nkabira Yesu mugamba Yesu naye kiki I also kiki invested my ekyaba money. lwaki batabuka lwaki maama ne jjajja tebakwatagana. I keep asking Jesus, why can't my mother and father be in one accord? I've invested so much money. My mother has invested so much money in the land issue, but it cannot come to an end. So this is the issue now. Kati nno eno y'ensonga. And one day you say to God, Era lunaku lumu wagamba Katonda, oh God, ayi will Katonda, you get me a land of myself? olinfunira ku ttaka eryange ku bwange. Kituufu omusajja wa Katonda n'agamba Yesu njagala mpeze emyaka 25 nga nina ewange. Very true, man of God. I told Jesus that by 25 years I want to have my own land, my That own one, home. the Lord has done it. Ekyo Mukama akikoze. Have peace. Ba n'emirembe. In the name of Jesus Christ. Linnya lya Yesu Kristo. Rise up. Situka. When you are sleeping, you feel that people are passing, many things are passing. Gwe bw'oba weebase muli owulira ng'abantu bayitawo ebintu bingi biyitawo. Amannya gange nze Namatovu Hanifa. My name is Namatov Hanifa. Sajja wa katonda kyayogedde Man ekituufu. of God, what you've said is true. Banneebase mpulira ebiyitawo ebitambulira ku mabaati nga sibitegeera. When I'm sleeping, I hear things moving on the roof, passing by, and I don't understand them. In the name of Jesus. Linnya lya Yesu Kristo. Rise up. Situka. And the back problem, Ate obuzibu bw'omugongo. why you didn't write it there? Lwaki tewakiwandiisizzaako? Nakyerabidde musajja wa So katonda. because sometimes the back comes and struck you. Kubanga ebiseera ebimu omugongo gujja ne gukuluma nnyo. Ye musajja wa katonda. What you've said is true, man of God, but I forgot to register it on my card. Thank you, Jesus. Weebale nnyo Yesu. Thank you, Holy Spirit. Weebale nnyo Omwoyo Mutukuvu. Deliverance is going on for Mr. Dennis. Okusoma agenda maaso eri owooluganda Dennis. He wants to have a financial breakthrough. Ayagala kuyita mu byenfuna. Rise up. Situka. Things became hard. Ebintu byakaluba. You people started asking yourself question is, Bantu mwe ne mutandika okwebuuza ebibuuzo. don't we belong to this family? Naye ffe tetuli ba famire eno. Amannya gange nze Dennis Kanduho, My name is Dennis Kanduho nviira Kiruhura from district. Chiruhura district. Muzeeyi wange yafa n'atulekera ettaka ttono nnyo ninsalawo ngende mu buko. Man of God, what? Nintuukayo ne bamboola nga tebaagala ngendeyo. Be bazaala n'omukyala wange kwegamba nga tebanjagala ne banteekako ebitaliiyo. Man of God, what you've said is very true. My father died and left for us a very small piece of land. So I decided to go to the side of my wife. But when I reached there, I was discriminated against by her family. They didn't want me to stay there. The relatives of my wife didn't like me and they alleged many things against me. Don't worry. Teweeralikirira ssebo. You want to go abroad. Oyagala kugenda bweru. Njagala genda bweru musajja wa Katonda. I want to go abroad, man of God. Don't worry. Teweeralikirira. You are going. Ogenda. Brother Julius with bad dreams. Owooluganda Julius alina ebirooto ebibi. The time you dreamt a dead body. Ekiseera ewaloota omulambo. Oh God. Neweekanga nogayi Katonda wange. What is this? Kiki kino? What a bad dream. Nga nfunye ekirooto ekibi. Please enlighten me. You dreamt a house. Waloota ennyumba.
It wasn't all that big, teyali nnene kiri awo, but in a room, naye mu karuumu kano oba mu kasenge kano when you open like, bwe waggulawo bw'oti you saw a dead body. n'olaba omufu oba omulambo, This is not a dead body. neweekanga noga guno si mulambo. Manya bampita Mwesigwa Julius. My name is Mwesigwa Julius. Musajja Katonda obunabbi bwampaddeko obutuufu. The prophecy man of God has given me is true. Naloota ekirooto ekyo I got that dream some 1 year back. wayise omwaka gumu. Nali ndi bweru wa ggwanga. I was abroad. Ne ndoota ekirooto ekyo I got that dream. nga nnyingira mu ruumu I saw I was entering a room ne ndaba amasuuka nga meeru and I saw white bed sheets ng'era galinga ag'abafu like for the dead, ne ntya. and I got so scared. I had to run back. Nenziruka nenfuluma. So omusajja Katonda obunabbi bwampaddeko obutuufu. Therefore what man of God has said It is true. ever since that Kale time, nno kyava mu kiseera ekyo, whatever the contracts, whatever everything buli got. contracts, buli kirungi kyonna ne kisazibwamu. Kituufu musajja Katonda ky'oyogera Very kituufu. true. What you've said is true, man of God. Nfuna opportunities nyingi I got so many naye opportunities, makati but midway things turn around. ebintu byakyuka. No way. Tewali ngeri yonna. That is the issue. Eyo nno y'ensonga. Your business, whatever you were doing, cancelled. Bizinensi zo na buli kyonna kye wali okola ne kisazibwamu. And you have started getting a fear you did not have. Era otandise okufuna okutya kw'otaalina. It's true, man of God. Kituufu The musajja prophecy wa you've Katonda. just given me is 100% true. Kituufu 100%. 2 weeks back Wiiki 2 eziyise, natandika okufuna okutya I developed fear. mu buliri nga ntyamu. As if fear in somebody my is bed. approaching you. Olinga nti owaliwo Very omuntu true, ajja man of gy'oli. God. Kituufu nnyo. It is now by Jesus Kati nno ne Yesu I resurrect everything nzuukiza buli kintu kyonna. as Lazarus resurrected from the Nga dead. Laazaalo bwe yazuukira okuva mu bafu, Your future, Obulamu your obw'omaaso, contracts, everything contracts zo. be buli resurrected kikyo kyonna kizuukizibwe by the name of Jesus. n'erinnya Yesu Kristo. No savior like Where's Jesus your Christ. dad? Taatawo ali ludda wa? This is death. Kuno kufa. Where's your dad? Taata wali. Musajja wa Katonda yafa. Man of God, he died. That's why I said this is death. Yensonga ki nkugambye nti kuno kufa? Because since your father died, Kubanga okuva taatawo lwe yafa, you got a problem wafuna obuzibu with your stomach. mu lubuto lwo. Musajja wa Katonda kyogera kituufu. Man of God, what you've said is true. Amanya gange nze Haitsa Jessica. My name is Haisa Mbeera Jessica Nansana. from Nansana. Musajja wa Katonda taata wange yafa. Man of God, my father died. Yafa nga 2014 awo. He died 2014. Naye kati nfuna obuzibu bw'olubuto wano mpulira pain mu lubuto Then I lwange. developed pain in my abdomen here. In the stomach, I feel some pain. So that is why I started with your dad. Yensonga lwaki bwe nkutuuseeko ntandise na taatawo, And you did not write it ate here. nga tewakiwandiise ku kipande, Because this is very important. kubanga kino kikulu nnyo. Why he died Lwaki yafa? is the hypocrite people Be bantu bano bannanfuusi over this land issue. ku nsonga zino ez'ettaka. Musajja wa Katonda kyogera kituufu. Man of God, what you've said is true. Nali mbeera eno ne mpulira n'enzirayo ne mpulira ebigambo nti waliyo enkaayana ku ttaka eryawaka. While I Muka was, anko wange taata wange omukulu nga agamba kale waliyo emiti egyali ewaka kati ng'akaayanira omuti ogwo ng'agamba guli mu puloti eyiye naye ate nga mu butuufu gwali gwaffe taata waffe yateekawo emiti egyo gyali misambya. Man of God, what you've said is very true, because while this way, I went back home and I got news that the wife to the elder brother of my father was claiming one of the trees, that it was in her land, yet it was ours, because our father is the one who planted those trees, Misambia trees. Pray for Pastor Rachel, who has secondary infertility for 13 years, Musumba Rachel yasabirwa alina ekizaalagumba okumala emyaka 13 caused by bilateral tubal blockage. kubanga enseka ze Mighty name of Jesus. Linnya ly'amannya lya Yesu. Rise up. Situka. You dream that an animal is eating something. Oloota ng'olaba ensolo erina ky'erya. Kituufu musajja wa Katonda. Very true, man of Manya God. gange nze Lwekikwagala. My name is Rachel Kwagala. Ndoota oluusi olwaba ebisolo ebingi nga birya. Sometimes I dream many animals eating things. Mr. Benon has left-sided headache. owooluganda benoni oludda olwa kkono olw'omutwe gwe ogumuluma nnyo For 3 months, mala emyezi 3 healing is going on for him. okwenza agenda maaso omulamu bwe
Rise up. Situka. It is the woman issue. Nsonga za mukazi. Musajja wa Katonda kyayogedde ekituufu. Amannya nze Kakoza Benon. My name is Kakoza Benon. Mukyala gwayogeddeko namusisinkana Abu Dhabi gye nkolera. What man of God has said is true. The woman is talking about, I met her in Abu Dhabi where I work for. Muweweeta mu mutwe nga musajja wa Katonda I caressed her head like man of God demonstrated. Okuva olwo omutwe ne gutandika okunnuma. From that time I started suffering from headache. So this is the issue. Kati neno y'ensonga. Why you have this Lwaki omutwe gukulumira? left side head. Lwaki omutwe gukulumira ku ludda luno olwa kkono? This woman. Mukazi ono. By the name of Jesus. N'erinnya Yesu Kristo. The problem. Obuzibu. The cause. N'ensibuko yaabwo. And this time you don't want to take milk. Ate ku mulundi guno tokyagala kunywa mata. Rise up. Situka ssebo. Because it smells you something. Kubanga galina engeri gye gakuwunyiramu. Kituufu man of God ky'oyogedde kituufu. What you've said is true, man of God. And you know what happened when you were there in Abu Dhabi? Ate omanyi ekyabaawo bwe wali eyo mu Abu Dhabi. That milk issue. Ensonga ezo ez'amata. Kituufu omusajja wa Katonda ky'oyogedde. What you've said is true, man of God. Amata ago gayogeddeko omusajja wa Katonda. The milk man of God has talked about. Aliwo obutabo babuyita rainbow bwentera okunywako bwe bwankyayisa amata gonna. There's milk called Rainbow, which I normally take, and because of this I hated all milk. Era okuva olwo sitera kugettanira nnyo. From that time I'm not fond of taking milk. You are free. Oli wa ddembe? Thank you, Jesus. Webale nnyo Yesu. Pray for Mr. Badru with pain in the right elbow. Mwami Badru Mighty name of Jesus. Linnya ly'amanyi lya Yesu. Rise up. Situka. You people had an argument. Bantu mmwe mwalina okukaayana. You were 4. Mwali bana. And one of you died. Era omu ku mmwe n'afa. Amanya gange nze Kabigumira Badru. My name is Kabigumira Badru. Nviridde Namasuba Kikajjo. From Namasuba Kikajjo. Omusajja gutwali tukayana baali bakayana poroti wetukolera. The argument was among us men over the plot of land where we were working from. Omusajja wa Katonda kyogedde ekituufu twali bana. Man of God, what you've said is true because we were 4. Landlord yali akayana n'apangisa n'omupangisa omulala. The landlord had an argument with one of the tenants. Kati omupangisa ne bakayana ne batuuka mu kooti. So the argument went as far as the court. Kati nange n'antwalayo. So he also took me to the court. Kati omuzeeyi oyo yafa yali taata w'oyo omuvubuka. And the old man who died was the father of that young man. N'agamba mmwe temusobola kumalako wadde bagobyeko mutabani wange. He said, you people cannot go through with this whole issue, even if my son has been evicted from this place. Ekyo omusajja wa Katonda kyoyogedde kituufu. Therefore, man of God, what you've said is true. Twali bana. We were 4 people. Oyo omuzeeyi yafa yali agamba ngu tujja kumalako. And the old man who was saying that we shall not succeed with this mission is the one who died. And you dream. Era oloota. And somebody is from the pit. Ng'omuntu ava mu kinnya. Omusajja wa Katonda kyogedde kituufu. Man of God, what you've said is true. Naloota ekirooto. I got a dream. Emabegako. Some time back. Nga bw'okyogedde. Just like you have said. Nga kiri wange eka. It happened at my home. Kati nga natuula mu Troy. I saw that I sat in the toilet. Neegwayo. And it collapsed. Kati bwe yagwayo. When it collapsed. Ebintu byange byonna ne bitandika okufa. Everything of mine started crumbling. N'amayumba ge nali nzimba. The houses I was building. Okuggala. I failed to finish them. Kuva olwo ne school fees z'abaana bange zitandika okucankalana. From that time I failed to raise school fees for my children. You dreamed that somebody is down the pit. Oloota ng'olaba waliwo omuntu ali mu kinnya wansi. And is pulling you ng'akusika to go down. Ogende wansi eyo. Kyogedde ekituufu omusajja wa Katonda kubanga nange nalaba nga ndinga ali mu kinnya. What you've said is true, man of God, because in the dream I saw like myself. So this is the man who died. Kati nno yono omusajja omuzeeyi oli Who eyafa. wants you dead? Akwagala ng'oli mufu. Hey, Jesus. Yesu. Pray for Mr. Tujiche with low abdominal pain. Mwami Tujiche alumizibwa mu lubuto. Mr. Henry is touched. Mwami Henry akwatiddwako. Brother Geoffrey has burning sensations in the back. Mwami Geoffrey ayokelebwa mugongo. Because of the witchcraft issue, Olw'ensonga z'eddogosebo. you decided to separate yourself. Wasalawo kubeeyawulako.
kituufu musajja wa Katonda. That's true, man of God. But even if you separated yourself from them, naye newankubadde wabeeyawulako these things still attack in the dream. eddogo lino likyakulumba mu kirooto. Amannya gange nze Wokulira Sebagala Geoffrey. My name is Wokulira Sebagala Geoffrey. Omusajja wa Katonda byayogedde byonna bituufu, nfuna ebirooto Everything man of God has said is true ebirimu amalogo, because I get dreams of witchcraft. ate nga famire gye banzaala erimu amalogo. Yet the family I come from has witchcraft. Kati nensalawo nembeeyawulako oluvannyuma lwa muzeeyi waffe okufa. I decided to separate from them after the death of our father. Ate ne balonda ng'omusika. Yet I was chosen as the Lwengezaako heir. okubeesalako ate mala nenzirayo Every time okutuukiriza I obuvunaanyizibwa try to bwe bampa. separate from them. I'm forced to go back to fulfill that responsibility. In the name of Jesus. Mu linnya lya Yesu. Brother Jimmy is being set free. ne oluganda Jimmy asumululwa. He has come with abdominal pain. You get money, but the burden of your family. ojja kufuna ssente naye omugugu gwa famire yammwe. You have many people behind you. olina abantu bangi abakutunuulidde bali emabega weeyo b'olabirira. Mannya gange nze Kigongo Jimmy. My name is Kigongo Jimmy Nviiridde Lubowa. from Lubowa. Omusajja wa Katonda kituufu ky'oyogera abantu bangi bandima naye siina. Man of God, what you've said is true. There are so many people behind me, but I have nothing to give them. Kati ettaka eryali lyambuka bweriti ku ngeri y'olusozi mwalitunda mwalikola ki? What did you do to the land that goes up the hill? Did you sell it? Sajja wa Katonda omusika waffe byonna bikaayanira ffe twabivaako nga famire. Man of God, the heir is claiming for everything, so we left it as a family. I'm praying for you. kati nkusabira ssebo. You will have the biggest land in the family. wajja okusinga okuba n'ettaka eddene mu famire. You have a journey abroad. olina olugendo ebweru. You go abroad. ojja kugenda ebweru. Work for 3 years. okoleyo emyaka 3. Come back here. okomewo wano. Balinga bali ku byabwe. They will be on their own stuff. 4 years from now. kyetugamba myaka ena okuva kati. You'll be a rich man. ojja kuba musajja mugagga. Father, we thank you. kitaffe tukwebaza. Now you begin to get money. kati ogenda kutandika okufuna ssente. Yes? Don't worry. Mpe kiwago kya menvu. teweeralikira. Give me a cluster of bananas. Ng'ofuna contract wano wali. Getting contracts here, there. Yes. What is this poison you're talking about? butwaki buno bw'oyogerako ssebo. Sajja wa Katonda mbadde nakafuna omulimu mu kibuga awo. I just got a job in the N'okuva we city. nagenda ku mulimu be nasangawo bannwanisa ekyavuddemu ne bampa obutwa. From the time I went to Weeks the nga job, bbiri. from the time I went to that job, the people I found there fought me. Eventually, they poisoned me 2 weeks ago. I don't have job. Sina mulimu, I don't have money. sina sente. But ne rent bammanja. Now I have rent areas. Okay, office, give me 500. kale office mumpe emitwalo 5. It is well. kiri bulungi. Now you are going to get a new job. kati ogenda kufuna omulimu omupya. But behind all this poison issue, there was a man naye mabega w'ensonga zino zonna ez'okukuwa obutwa waliyo omusajja called Joseph. ayitibwa Josefu. Sajja wa Katonda Joseph mumanyi. Man of God, I know Kyoyogedde Joseph. kituufu. Mbadde nkola naye era nga be bamu ababadde batanjagala mu eyo woofiisi. Man of God, what you've said is very true. I know the man Ng'olumu Joseph. anteresa ensawo ye, Joseph ng'anteresa ensawo ye mu woofiisi yange. Ku makya ekawungezi we njigala ku makya nsanga yagiggyeemu. Joseph is one of the people who didn't like me to be in that office. Sometimes he would make me keep his bag in the office. I would lock the office in the evening, but in the morning I would find that he has removed his bag already. Okulaga nti akusobola. to show you that he can manage you. Now you are going to get a good job. kati ogenda kufuna omulimu omulungi. Forget those people. Weerabira abantu abo. But for 6 months, naye okumala emyezi 6 don't take anything like soda. tonywa kintu kyonna nga soda. You say that this poison was mixed with the coffee. Gw'ogamba nti nno obutwa buno baabutabika mu kaawa gwe wanywa. It is not true. Si kituufu. It was in a soda bottle. Obutwa buno baabuteeka mu cupa ya soda. Sajja wa Katonda kyoyogedde kituufu. Safiiki mbadde nkola naye yandeetera soda okuva olwo embeera teyaddamu kuba kyekimu. Man of God, what you've said is very true. I've got a workmate called Shafiq. From the time he brought me soda and I drank it, my situation never remained the same. So this is the issue. Kati nno eno y'ensonga. Go and pay your rent. Genda osasule rent wo.
Thank you. Webale nnyo. Brother Eric has epigastric pain. Mwami Eric has psychiatric pain. Eric has abrupt anger. Eric alina obusungu obwembagirawo. Yes. That is all. And when you don't give him what he wants, ate ono bw'otamuwa ky'ayagala that's the biggest war. olwo lwe lutalo lusingira ddala okuba olw'amaanyi. Nze nange nkwadde kasente. I've also given you some money. Tonyiigira. Don't get annoyed with me. Now you get money. Kati ojja kufuna sente, Eric. Thank you. Webale nnyo. Thank you, Jesus. Webale nnyo Yesu. Touched his Lady Jessica. Mukyala Jessica yakwatiddwako. God saved you from an accident. Katonda yakuwonya akabenje. This is now 2 times. Kati gino mirundi ebiri. Mbaze ebbanga ddene naye waliwo olwo nali ngenda okukoonebwa training nga ndi lubuto lwa first born wange ono. Mirundi ebiri ku Lwerwe ng'omwami wange yaneegaana n'olubuto taata waabwe okusooka. Kati train yaneegezaamu emirundi ebiri. Musajja wa Katonda ky'oyogera kituufu. Man of God, what you've said is very true, because when I was pregnant of my firstborn child, right here in the picture, I survived a train accident twice. Their father denied them. So what you've said is true, man of God. I survived the accident. So, and that child in particular, the pregnancy, Kati olubuto olwo lwennyini oba omwana oyo ow'olubuto lw'oyogeddeko. the child acts abnormal. Omwana oyo yeeyisa mu ngeri etategeerekeka. Essebo. Yes, oli mutuufu. Remember, it was in those 3 years you nearly ran mad. Era jjukira gyali mu myaka egyo esatu kabula kato ogw'eddalu. Musajja wa Katonda ky'oyogera kituufu kubanga ebiseera ebyo nalina ebirowoozo bingi. Man of God, what you've said is true, because that time I was so stressed. No, listen. Wuliriza nnyabo. Tomanyi nti wasanga ebintu binsiribasiriba biki ebyo nga babitadde mu kiswa? Don't you remember, or don't you know that you found some stuff witchcraft put in an anthill? Awaali ekiswa. Where there was an anthill. Waliwo ennimiro. There was a garden. Baasuulawo ebintu ebyo eby'ekirogo. They dumped their witchcraft items. Katonda nzijukidde. Neiba wange Naalongo alina ekiswa kiringa ekyafuluka mu ttaka lyabwe. Kati twayitangawo nga tugenda kusena amazzi. Man of God, I've remembered. My neighbor Naalongo has an old anthill in their land. We used to pass there as we went to fetch water from the well, and I used to see the witchcraft there. Ebbanga baali basimbawo ne muwogo. During that time they used to Kituufu nnyo musajja wa Katonda. Very true. This is the issue now. Kati neno y'ensonga maama. And this is the issue why the man rejected the children. Era n'ensonga ki taata w'abaana yabeegaana. Katonda kituufu nnyo omwami wange abaana bange tabaagala. Very true, man of God. My husband doesn't like my children. And you had a girl who was cooking for you. Era walina omuwala yali Shamimu akufumbira. Nakibuule y'ono omwana wange omukulu yatufumbira kati yavaawo yagenda n'apangisa nga tebakwatagana ne daddi we. Very true, man of God. Shamim Nachibule is my eldest daughter. She was the one cooking for us. Now she left home and went to rent somewhere because she could not coordinate with her dad. Tannafuna na bufumbo. Yamala university akafuna omulimu naye talina musajja. She's not yet married. She completed university and has just got a job. She doesn't agree with the father. Kamusabire. No marriage. Father gave her a good husband. Kitaffe muwala w'omukyalo ne muwa omwami omulungi. Thank you, Jesus. Lady Agnes has abdominal pain. Ever since you dreamt a goat, Okuva lwe waloota embuzi. the stomach became problem for you. Olubuto lwakufuukira obuzibu. Yes, man of God. What you've said, it's true. Ky'oyogedde kituufu. Since I dreamed that God, Okuva lwe naloota embuzi. I feel pain during my pregnancy until I was operated. Nalumizibwa nga ndi But lubuto. after the operation, another operation again. Paka ne bannongoosa ate bwe namala okulongoosebwa nga nsaala ate badde bagenda kuddamu kunongoosa. It is all over. Byonna biwedde mukyala Touch. weekebere. Jesus, thank you. Yesu weebale kumponya. Thank you, may you live long. Weebale Yesu Office weebale give me Katonda. 50,000 for my daughter. Office mumpe emitwalo 5 njiwe muwala wange. But listen, come on. Neewuliriza nnyabo. Ever since the woman brought you this your local food, Okuva omukazi lwe yakuleetera emmere yammwe ey'ekinnansi. yes, Ddala. Yes, man of God. Kituufu musajja wa Katonda. things have not gone well with you. Ebintu ebitambulidde bulungi. Can you stop her from any of such? Oyinza omukomya okuwa ebintu ng'ebyo. Kale genda ogule atapa. Oh, you go and buy atapa.